Abakiise okuva mu gavumenti nga bakulembeddwa musaba minisita n'abakulembeza okuva mu kibiina kya DP n'abakiikiridde ab'enganda z'eyaliko omukulembeze wa DP John Ssebaana Kizito olunaku lwaleero balangiridde enteekateeka ez'okusabira omwoyo nga kw'otadde n'okuziika Ssebaana eyafudde ku palaza ya wiiki eno. Ssebaana Kizito ng'alikomya w'ekibuga Kampala wakutwalibwa ku City Hall ate oluvannyuma atwalibwe ku Palaamenti abaka ba Palaamenti gye bajja okusimira emirimu gye ssaako n'okumukubako eriiso evannyuma. Olutuula luno olwa Palaamenti olw'enjawulo lujja kukomekerezebwa ssaawa nga 11 n'oluvannyuma omugenzi atwalibwe maka ge e Kansanga. Lweggulo wajja kubaawo okusaba awo maka ge e Kansanga. Enkeera ku Lwokutaano omubiri gwa Ssebaana gwakutwalibwa ku kizimbe kye ekya Shua House abantu ab'enjawulo gye bajja okumukubako eriiso ogunaggibwawo gutwalibwe ku lutikko e Namirembe. Ajja kuleetebwa ku Shua House era wajja kubaawo okusaba emmisa ng'ekulemberwa Archbishop wa Kampala Archdiocese omutiibwa Cyprian Kizito Lwanga. Oluvannyuma ku ssaawa mukaaga omugenzi asabirwe mu lutikko e Namirembe. Ssaabaminisita minisita Dr. Lwokuna Lwokuna naye atendereza Ssebaana ng'omusajja yakulira eggwanga lye mu byobufuzi ssaako n'ebyobusuubuzi. General wa DP, Treasurer wa DP, yabadde entrepreneur, omuntu w'amaanyi nnyo mu business. Tukole n'amaanyi tulabe nti tukola ebintu birungi ebi Ssebaana Kizito yabadde akola. Mu business, mu politics. Ssebaana Kizito agalamizibwa ku bijja bya bajjajjabe ku kyalo Mpande ekisangibwa mu disitulikiti ya Luweero ku lw'omukaaga lwa wiiki eno. Soel Mugabi, NTV, Akawungeezi.